Mwanyinaze nakatukendesseeyo akantu ako ak'enkima kesikulaze. Ebiseera ebisinga obungi enkima esobola okujja nga ekukima bunaayira, esobola okujja ekukima ku mutendera gw'otambulirako, amakulu otambulira amatendera ga waggulu ng'ate si gw'olina otambulirako, n'ekuzza mu gwa wansi. Kati olw'okuba nti ebadde eva ku ziba ziva ku muti nga zikka wansi, wansi we waka, wansi awaka, awaka we wammwe, kye kyatula wansi awo, eva ku muti waggulu mu bwengula ng'ekka wansi. Kitegeeza ekukima okujja ebunaayira, ekuzza awaka, ensonga zikuyita kuzza waka, zikuyita kujja bunaayira. Amakulu ekiseera kyo ekituufu kyatuuka dda, ekiseera kyo eky'okukoleramu ensonga zaatuuka dda. Ekimu ezo zikukima naye zijja tuuka ekiseera zikowe okukukima. Kiba kyatuuka dda ekiseera nga kyatuuka dda. Ky'oba olaba nti eva wansi, lowooza laba ziva waggulu zidda wansi, ziva waggulu zidda wansi, naye olaba nkima z'otera okulaba ennyo. Ate nkakasa nti toli mu Uganda, sinziira ku bubaka bwo n'ennamba gy'okozesa kuno, kiraga nti toli mu Uganda. Enkima eyo ekukima waka, ekukima kuzza waka, ekujja ku bunaayira okomewo ku nsonga za banno bakama bo zitambule. Kitegeera? Oyinza okuba nga ekituufu wakimanya n'ekyokukola wakitegeera, n'oba kiraba nti ekyokukola okimanyi kati. Ebisinga abali ku mikutu gino, mumanya nnyo ebintu bingi emusoma, naye ate abali ebweru ate bafubye nnyo okuyiga emikutu gino, ginoonyaako okumanya emirundi egisinga obungi. So kiyinza okuba nga oluusi olina wajja okumanya oba yakusomesa oba wabisoma, yajja wonalaba nti w'oyize, w'otuuse otegedde, era n'omuntu okukola ensonga ezo omutegedde, ekifo ky'okukoleramu ensonga ezo okitegedde, n'asalawo akukime akukomyewo otandike okutandika okukola ensonga ezo. Ze nkima ezo oluusi we zijjira. So mu bibiri okubanga omutendera obadde olina w'okolera naye ng'ozikola ku mutendera gwa waggulu, nga gwe omutendera gwa wansi oguleseewo. Otegedde kye ntegeeza oba? Omutendera gwa waggulu n'ogwa wansi. Emitendera gibeera ebiri, gwe gw'obuzaale n'ogw'obutonzi. Osobola omutambuza guli ogw'obuzaale n'ogutambuza, naye nga olina okufuna omutendera guli ogw'obutonzi ogw'ettonde, ogwo ogw'ettonde ogwo nga gwakusaba oluusi. Weewaawo kibuli obulungi ndowooza kansobere.